Abatuuze okuva mu mbeera kiddiridde abaka ba Paalamenti okubadde Joyce Baagala omubaka omukyala wa disitulikiti y'emitiyana ne Lumu Richard owa Mitiyana South bwe babadde balondoola ensimbi z'omusolo kye zikola. Genda omulabe oba tekyakulaaki nga bagamba bukaddaana njagala tugende tulabe tukirambule baleeta bbaluwa wano nga era avudde mu gavumenti n'agamba nti obukadde mwenda tesobola kuba ekyo bwa gavumenti. Kuyambibwa tetwagala kutwalibwa na kutiisatiisa. Townclark abanukudde n'abategeeza nti newankubadde bakaayana naye ekyapa bakirina mu ngalo nti bakugenda mu maaso n'okuzimba. Mulinaki ssente buli gw'otuukako tulipu emagi gamba 10,000 ng'olina okuliyoola tulipu 4 omulundi gutya ate emirundi 3 oba 4 eki ewiiki ze ssente mmeka agenze mulipe yakola ki n'omanya nti waakiri n'envuga y'emyezi emeka 2 so y'ensonga lwaki tukola ki tukozesa gabeji twake eno tukola ki netugiddaabiriza naye era sigaana nga bwe twasaba amasannyalaze netusabye n'ebirala. Omubaka Joyce Baagala agambye nti bakugenda mu maaso okwetegereza obwannannyini omutuufu ku nsonga eno. Olw'ensonga nti ettaka bwe yali aliwaayo kuzibibwako ddwaliro naye enkulaakulana bw'ezze ekyuka ate ne basaba abaaliwo ne basaba nti eddwaliro litwalibwe ekiduuzi ate awo bazimbewo ekkebe kya Town Council. Kusomozebwa okulala okuliwo nti ate emabega ga Town Council mulaba ekizimbe ekyo bagenda kizimba kyakatandika bukaddaana naye nga muli mugadibenga lye na tugenda kubitunuulira. Omubaka Lumu Richard agambye nti abatuuze balina obulumi bungi ku ngeri ensimbi z'omuwi w'omusolo gye zikwatibwamu nti si baakuweera okutuuka nga bagusizza ekyabalonza. Tulina ekizibu ekirala ya garbage truck yantama nno ddeeno yanyiwa kubanga oba erya ssente mmeka mugidakiika ba bagikola waliwe bagitwala emitiyana ne bakati bagifuuyira kati bagula mupiira kati baagitunuddeko erabika eneetera okujja kati tetiipinga ebbomba yafudde kati ate ebbomba bwe yafudde bwe batiipinga ekintu kiremerayo waggulu katraka eyo ssente zigigenzeeko zigula n'empya naye ate bakyayongera okuteekako ki so sebo obukadde 9 bwe bukola ki bukyanga bajja wano obukadde 9 bukola ki era bulagawa.